tugenda kusikako Katonda akafaananyi ku ssala biyawunihi tabaraka wa taala, muzimu ku nsobi ezikolebwa mu ssala nga zitta essala n'ogikendeeza naye nga tuzisaako amaaso. Nsobi zitta essala noba ng'osalidde bwereere oba okukendeera empeera zaayo naye nga teraba nga ziri mayina. Aya gye tusoose okusoma mu suratul Baqara, Allah tabaraka wa taala yali atulagira okwolekera masjidil haram, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Yonna gyoba olaze gyoba oli yolekera mu ssala omuzikiti ogw'emizizo, ategeeza mu Makka ku Kaaba, kubanga kyekibula kyaffe gyetutunula nga tusaala ewali qibla. Abamanyi ne bateekulula entunula gye tutunulamu mu kibula emiteeko 3. Bateekulula engeri gye tutunulamu mu kibula emiteeko 3. Owekitiibwa Sheikh Fawzan mu kitabo kye bayita al-Mulakhasu al-Fiqhi omujaladu ogusooka ensonga zino yazikoonako. Waliwo abantu basala mu ssala nga amaaso gamagama naye ng'atambuza amaaso gokka, bode teyenyeenya n'omutwe tegwenyeenya, naye ng'amaaso gatambula ne gava mu kibula, natunula ku left natunula ku right, amaaso ne gava mu buufu bw'okwolekera al-qibla. Katugambe wano wentunudde wali eqibla n'atunula bw'ati n'atunula ne bw'ati. Eyo action eraga nti aba avudde mu kibula era kikendeeza essala. Omuteeko gw'okubiri waliwo abantu ababeera mu ssala. Omuteeko gusooka ayinza otunula ne waggulu. Waliwo omuntu asala bw'ati naye ng'atunudde bw'ati waggulu, nga oluusi yalowooza nti concentration mu ssala agifuna atunudde awo, amaaso tegali mu kibula, galina tutunula wansi wano nga gwolekedde bwe gati mu qibla. Omuteeko gw'okubiri waliwo abantu abava mu qibla n'omutwe, nga baba amaga mu ssala asitula omutwe gwe bw'ati. Eyo action eraga nti wovudde mu qibla. N'atunula oluusi ku kkono, oluusi okusinziira ku bibaddewo oba ebimugudde oba ebiguddewo nayagala alabe biki ebiri eno oba eno. Ekyo ekikolwa kikendeeza essala, kubanga oba togoberedde etteeka lya Allah, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjid alharam. Yonna gy'oli mu ssala yolekera omuzikiti gw'e Makka, okyusa omutwe mu ssala. Naye ate ekisingayo okubeera ekibi era nga kyo kitta essala, waliwo n'abasitula bode ebigabega bino n'abikyusa bw'ati. Kati wano biba byolekedde wano, ekyo kitta essala totale oba bweru wa kibula, okyusa ebibegabega bw'oti. Naye nekimukyusisa ebibegabega era byagala okulaba ensinga eweddeyo, kati nesika bode nemuvinga okukyusa ebibegabega bino, kubanga ebibegabega bino yebaliwa nti ye bode era yenkulu ennyo mu kutunula mu qibla mu ssala. Kati bw'ogitambuzamu katono bw'oti eba eri bbali wa qibla, era essala efa okukyusa ebibegabega ne biva mu buufu oba okwolekera al-qibla. Ye nga kinnyi kyonoonya mu kaseera akafaanagana bwe katyo, ak'essala eddakiika entono 2-3 otuuke n'okusitula bode eve mu qibla. Ebyo ebifaananyi 3 amaaso okuva mu qibla, ekyo kikendeeza essala. Omutwe okuva mu qibla kikendeeza essala, kigikendeeza nnyo singa ekyamaaso. Ate bode okugijja mu qibla kyo kigittira ddala essala, noba ng'oli mu bubeezi mu ssala. Ebyo 3 byonna nsobi, ekisinga obulungi kubyewala onywerere mu qibla. Ensonga ey'okuna
taghmidul ayn fi ssala, okuzibiriza. Omuntu waliwo basala nga azibiriza, kyekikirizibwa kusala nga ozibiriza. Ekisookera ddala waliyo ebibiina ebisinza nga bizibiriza, ate nga nabbi sallallahu alaihi wasallama yeewalanga nnyo okukoppa ebibiina ebirala. Ffe situsinza nga tuzibiriza. Tunula okujjako nga olina obuzibu ng'omuntu omulwadde maaso gamuluma, alina ekisonyiisa, niwe olwabeemanyiiza nga ye musala alaba nga okuzibiriza kyekisinga obulungi. Nedda, ebibiina weebiri ebizibiriza, ate nabbi sallallahu alaihi wasallama si mukoppi wa bibiina ebyo, takoppakoppa. Eddiini yaffe si yakulondalonda. Nula amaaso gatunule bulungi, hatta n'oba oli mu nzikiza, kubanga tekina bwa haramu kusalira mu nzikiza singa waba nga waliwo obwetaavu. Ne nabbi sallallahu alaihi wasallam fenna tukimanyi yasaliranga mu nzikiza. Afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. Eyo nsobi ya imma amaaso agolekeza ku ggulu n'atunuliri bw'ati, oba okuba nti azibiriza n'asala nga azibiriza. Ensobi endala ezisinga okukolebwa naddala basalira ewaka, bamaama n'abamu ku batasobodde kugenda ku muzikiti olw'ebisonyiisa ng'enkuba oba embeera y'obudde ng'erimu okutya, okusaala essala nga kuliko ebyuma ebya entertainment, radio, TV, nga kwebiri abamu balaba nga ye TV bw'agisiisa eddoboozi kimala n'asaala, naye nga eddoboozi alisirisizza naye nga biki ebiriko, abantu bambadde obukunya, bayimbi bambadde bukunya, omukulu yerumu mwali mwasaalira essala, TV eyinza okuba emuli mu mugongo nga ye alaba okugjako eddoboozi kimala. Nedda, eyo nsobi nnene okusaala nga TV kweri, kubanga TV zaffe ezawano ozimanyi obudde obusinga obungi kubaako bifaananyi bya bukaba, abantu tebambadde bulungi, bali mu kuyimba babuukabuuka. Tojjaako ddoboozi, jjako yonna. Oba si kyogende walala, nzo ga nti TV olwo abalala balina bye balaba ate bansuza busuza. Genda mu ruumu endala, genda ku lubalaza ebweru, bw'aba mwami ye alina genda ku masjid. Saba Allah tabaraka wa taala tukumire mu bifo ebirimu emizikiti nga tulina access kugyo, tuli wala, era kyobola abakuga nti oba ononye ennyumba ey'okusulamu naddala omupangisa, bw'oba ogifunye esookubabuuze nti omuzikiti guli buwanvu ki okutuuka wano, naddala ku salaatu subuhi. So siga nti ennyumba erimu byonna bye neetaaga, nedda, osobola okugireka olw'obuzibu olwakuba nti masjidi eri wala, sula zijja kunnema. Ne bw'oba osazeewo okugula poloti nga waliwo ku mikisa gy'okufuna poloti eriraanye masjidi, guba gukulembezebwa. Kati radio, TV, kompyuta n'ebirala bingi birina okusirisibwa amaloboozi n'oba okuswitchingwa off mu kaseera ng'omuntu ali mu ssala. Essala yeetaaga concentration y'amaanyi. Essala yeetaaga okuba nti ogiwa obudde, ogiwa ebirowoozo, omubiri n'amagezi, so si mubiri gwokka ng'ate amagezi gawuliriza birala, kubanga obwongo bw'omwanadamu buli wayingira mu ssala butandika ate okwetoloola. Kati wabaawo nga radio ng'eyogera oba TV, byennyini ebyo byasookerako ebiri ku radio, ku TV, n'abiwa amagezi. Nga bw'olaba ng'ogenda okwebaka nti byonna obisirisa, ng'ogenda okwebaka byonna obisirisa, tirinza kwebaka nga TV ereekaana, radio bino biri kuno, kuliko bino, kuliko biri, afuukula nga ruumu mwali eri quiet, n'alyoka yeebaka. Era fuba okulaba nti bw'oba tosobodde kugenda ku masjidi ekubirizibwa nnyo gy'oba olaga okusaala. Naye bwa tetusobose, fuba okulaba nti ruumu yonna ogisirisa, ebifaananyi biveeko, radio ziveeko, kompyuta, whatsapp, taabu,
paadi zonna ziveeko omalirize ibaada eyo enkulu. Jjukira nti nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-sala. Emirimu gyaffe gye tukola giri mu mbeera za fayiro nga bagitereka eri bamalayika. Olina fayiro mbawandika ebyokusiiba egenda mu programu za kusiiba zokka. Olina fayiro yo omuyingira eswala zonna za wajibu za sunna zaki ziraga omwo. Fayiro ezabwekaba fayiro ezabi buli kimu kiri bakiteeka mu fayiro yakyo tebatabiika nti mulete eswala za 2:19 balitemu n'okusiiba. Buli kimu kiri kyokka. Naye nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti fayiro yo gye bagenda okusooka okukebera Allah ku yawmul qiyama ya sala nga tannasaba za kusiiba, tannasaba za kusaddaaka, tannasaba za mpisa nnungi, tannasaba sala. N'atugamba sallallahu alaihi wasallam fa in wujidat tamma, olifuna omukisa Allah n'agizula nga fayiro yali nzijuvu essola bazitereezanga, tajja kusaba fayiro ndala, ajjaga nti ono ali bulungi agende. Naye kekirisangibwanga ne fayiro y'essola erimu question mark ng'aga nti muleete ku ndala tulabe. Jjukira buli wasaba endala wewagira ku y'obukaba, buli wasaba endala wewagira ku y'obulyazaamaanya. Kati omuntu alina okulwana ennyo ku fayiro eno at least eterere, kubanga sebalisanga Allah baligizuula nga temuli mu bituli eryoke aga nti endala muzireke ayise. Era tuba mu bifo bingi nnyo noleeta empapula zo ne bakebera ne batunako ku lusooka ku lwokubiri bakomaawo, naye nga singa bagenze ku lw'omusanvu bali toyita. Era oba ofuuyira akagalo nti singa Allah nsaasira ne batabikkula kusukka 2-3 nga nti ayitewo, naye nga bakutuka ku lw'omusanvu obadde ogenda mukomera. Fayiro zaffe egenda okusooka okukwatibwa kyonaani Khalidi ziraba muzaale leeta fayiro eswala babikule. Fa in wujidat tamma, bwe zirisangibwa nga eswala ziri okke tajja saba fayiro ndala. Naye ng'endala ani agenda okuyita nga basabye endala? Ani ogenda kumujjagwa zijjuddemu kafanku naye mungi. Kati efayiro eyo olubeerera lowooza nnyo ku ibaada y'essala, okwongera ogitereeza, okwongera ogirwanako n'obuntuntu obumu bwe tuyisaako amaaso muyo tubufeeko, tozibiriza, tunula, towanika maaso mu kasolya, totunula ddyo kono, tojja bode mu qibla, nywerere mu qibla. Lwanyisa nnyo ebirowoozo, kubanga buli obeera mu swala ebirowoozo byesomba, ebya bizinensi, ebya duniya, n'oba olina bye badde oyagala okukola ne bikulemerera wansoose ki wansembyeyo ki, oluyingira eswala nga puroguramu yeseetinga mu bwongo nti bwe mala eswala nja sooka kino nzeeko kino. Ebyo birowoozo olina birwanyisa, kubanga shaitaani yabikusomboolera era ekulemese ibaada eyo gijja max. Olina okugezaako kubisika, webiddayo wobisika, so si kubutafaayo n'oyimirira buyimirizi mu ssala ne tugenda maaso, kubanga essola yegenda okusooka okuba nga etunulwamu yawmul qiyama. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.